ogwe wenna neegesa amaaso oluvannyuma nange ensosootole anti yinze gwe wateekamu obwesige abala n'obatunuulira kyamuli omukadde kyatunuulira amawolu jami rediyo nga bulijjo kkiriza nkutuuseeko ganaganda esinga nga battukanangawo embali gabikiddwa mu ganzi we nga bulijjo mba nyingiddewo n'akanyumero kafe akaganzi akamanyiddwa ngamanya olugendo lwange mwe nkutuusirizaako ab'enjawulo abakoze abakozo okubako kubako kibafuka mu ggwanga olwaliro gwe nkuleetedde si mulala nkulweetedde omukyala amanyiddwa nga falida nakazibwe ngono eyeegulidde erinnya mu kuweereza ku tv falida nakazibwe yazalibwe ennaku mwezi nga 18 omwezi chinana mwena ono yazaalibwa omwami hajji shakibu sennyonjo okonomukyala hajjati saala senyonjo falida zadde lyabwe y2 a8 kaonda be yabawa ngono azaalibwa mu disitulikiti 'sembabule mu sazalasabasajja kabaka eryeggomba nga bulige ntigyonywamu otota gy'owa ekiwata falida ng'atuuse mu bbanga erisoma bakadde betebaamukotogera era mu ekyo baamwolekeza ku somero erimanyiddwa nga kisozi boarding primary school eyo gye yava neyegatta kubwala puryimaly sukoolu erisangibwa mu tawuni y'emasaka oluvannyuma lw'ebibiina byobbi ku baolukumutwe falida ya joyininga esomero lya sekendu erimanyiddwa nga tiba high school nga lino lisangibwa kawa empewano mu kibuga ky'eggwanga ekikulu kampala okumanya falida mu kyala mu yivu ng'awo gye yamalira erevo ye ne olevo ye ono ya joyininga university emanyiddwa nga islamic university ni uganda esangibwa mu bitundu ebyembaale mu bukiikakkono bw'eggwanga ono yakola bachal of march communication ono omukyala ng'amalirizza emisomo gye jie. bwe wangaembwabwe enseko yatandika olugendo lwe mawulire butereevu ngaono yasooka kukola ku tv emu emanyiddwa nga wbs tv yasooka okola nga news ripooti okumala ebbanga lya myaka ebir mirambirira wabulamusebutemba ne desemba wa 26 ono lwe yasayininga endagano mu butongole okwegatta ku ntv ono nga bulijjo ky'osimbaonaanya kyolyako ettooke gyebuvuddeko buvuddeko yafuulwa ssenkuluwaamawulire ku tv eno ono ekkuleeru yalituukako mu machi wa 221 ennaku z'omwezi ng'31 nga yali addira mbigero omukyala yali amanyiddwa nga josephine kalungi omukyala mu mukyala mukozi nga ku ntvi akuweerezaako pulogulamu zino wammanga ono akusomera amawulire ku ssaawa emu kon'oku pulogulaamu y'eŋŋanze emanyiddwa nga mwasuze muky ebeerawo mu biseera ebyokumakya falida mukyala mukozi ateebalira omutetenkanya omuyiiye ate nga muzadde ono alina ezzadde lyabaana bab'obuwala ba2 katonda beyamuwa nga bulijjo afaafagana n'omulwadde si yaamusikira jamyi rwediyo nange kankwerekereze nkusaba okunfolowinga ku mitimbagano gyange gino wammanga okuli youtube a radio uganda ono mwe nkutuusirizaako abantu ab'enjawulo wamma abaliko kye bakoze wano mu ggwanga ka nkwerekereze wang'ala nnyo seggwanga ya kuno